Umasome kitu sembi tunibia ntebe ngana chuo kwa primary school, chiwafu na chigungu, wadubade bude kwa kumacha nyo, ilanga Abayizi bateke doku wa mbibina, chetu sanze chilala. Abaana bano babadde mu kuzannya ekyongera okulaga nti AKEEDIIMO K’ABASOMESA kakutte wansi ne waggulu. Bangi ku Abayizi bano babadde mu kusamba mupiira so nga abandi babadde bayigiriza kuvuga ggaali wamu n'emizannyo emirala. Embeera y'ebibiina yeeruka bulungi tewali kusoma kugenda mu maaso wadde ng'Abayizi we bali. Abamu ku Abayizi babadde bataayaaya mitundu ebirinaanyeewo kubanga ku ssomero teri kagamba. Wewawo embeera eno yakufiirizibwa eri Abayizi Bangi betwogeddeko nabo basambira waggulu nga jjanzi. Emipiira ginyuma nnyo kati ebyokusoma tetukyabifaako nnyo kubanga n'abasomesa tebaliiwo. Maama nvuddeyo ndese mugambye nti nzize kusoma naye kimazeemu amaanyi nsanze baticha bona badda waka. Gavumenti etuyambe egamba abasomesa nti tubeetaaga. Waliwo okutya nti eky'Abayizi bano okubeera nga tewali agamba kyandibaviirako okusiiwuuka empisa. Embeera eno teyawukanye nnyo n'amasomero ge tusanze mu disitulikiti y'MPG. Abayizi basangiddwa nga bali mu kuzannya so nga mu bitundu ebimu tebatawanya na kugenda ku masomero. Abamu tusangidde ddala nga tewali kabonero kalaga nti Abayizi bakyasoma kubanga amasomero maggale. Wabula ku ssomero lya MPG Bumeeya yo Abayizi bakkidde kusoma ate mu bungi. Wabula abakulu mu kibiina ekitaba abasomesa ekya UNATU batuuse ku ssomero lino ne beevumba akafubo n'abasomesa gye bigweredde nga Abayizi bayitiddwa ku paleedi era ne balagirwa okudda eka. Leka tulwale kyempasaba mmwe kume emirembe ne disipuliini muwulizikanye. Bangi ku bazadde mu kitundu kino eky'MPG si basanyufu olw'okubanga abaana baabwe tebakyasoma. Omwana owange tasoma akulidde mu P5 namwegayirira nabwegayirizi okugenda okuddayo ku ssomero. Bakava ku muggalo babadde bakaddamu okusoma ate kati abasomesa ne beekalakaasa. Kati awo tetulina kyakkola ffe ng'abazadde okujja kukutunulira gavumenti okulaba ng'etuyamba nnyo. Yo gavumenti etegeeza nga waliwo okwogerezeganya okugenda mu maaso n'abasomesa era ne babasaba okudda ku masomero mu kiseera kino. Tusaba abasomesa baffe nti bakitegeere bulungi, tebakitwala ku mutima mubi nti gavumenti yeweddeyo okulaba nti abakozi baffe bonna emisaala tugenda kujongera, tutandise n'abasayansa ate okuddako tugenda kuweereza n'abo abatali basayansa bonna babeere bulungi. Okwediima kw'abasomesa ba arts kati kumaze ennaku mukaaga nga bano baagala gavumenti ebongeze ensimbi.